Bannanyi nibizimbe okuva ku mwalo gw'ekiyindi batuuzizza olukungaano lw'amangu mwe bakubaganyiriza ebirowoozo ku musolo gw'ebizimbe oba property tax ogw'ebitundu 410 ogwabagerekeddwa. Yagenda okusinga okuwa omusolo naye ffe tuzze wano tugamba simanyi ba landlord simanyi baani olwomupangisa waayina okubeera wano lwansonga ogenda mwongeza omusolo ogenda mwongeza essente z'enju baatadde omusolo ku ssomero. Balandiroodi bano ababadde abakaawu balaze obwennyamivu ku musolo guno ogw'ebitundu 410 ogwabagerekeddwa era bawadde ensonga zaabwe ez'enjawulo lwaki abagugerese basanye okuddamu batule nabo nga bangi amayumba gaabwe bagamba nti meereere nga n'abapangisa babaawo okusasula nga n'abamu amannya gaabwe bagatadde ku bizimbe ebitali byabwe ate abalala ebizimbe bazimba bya bizinensi naye ate mwe basula nga bwe bannyonnyola. Oluvannyuma twogeddeko ne ssente biwa abalandiroodi bano abeegatya mu kibiina kyabwe ekikiyindi Landlords Association nga ye Mukasa Kamu David annyonnyodde lwaki ayise olukiiko luno. Ekiwandiiko kitulaga emiwendo bo gye baateebereza nti gye tulina okuwa ng'abananyini mayumba abalandiroodi ekitaataliza nyumba zonna zaatwaliddemu amayumba mwe tusula zaatwalamu amayumba gonna aga buli kika ekikulu nti mu Chintown Council yonna bagigerese omusolo ffe kyetulaba nti omusolo tegunasaana kuba mu kiyindi eno Town Council kubanga tawuni yakafuna obwetwaze obwa Chintown Council. Mu ngeri emu olukiiko luno lulina bye luyisizza bye baagala abakulu batunulemu omuli okusooka okubasomesa omusolo guno n'okubagerekera obupya bategere n'ennyingiza ya buli muntu. Abakomewo nate batusomese era omusolo guno amakulu gaagwo makulu ki yero lwaki tuguwa mu kansi eno ekyali ento bweti kubanga tetunaweza na myaka 5 kansi eno bukyanga ebeerawo so nga osanga tubaddeko ne mu bibuga eyo nga Mukono tulina kiteeza eyo ninayo amayumba naye tebatugyako musolo. Ye kansala w'ekitundu kino Kiggundu Amiel agamba nti bannanyini bizimbe tebasoose kwebuuzibwako ekireetedde abantu bano okukaayanula emisolo gye bagerekeddwa egiri waggulu. Tubaffe babadde beemulugunya ku ngeri etteeka gye lyakolebwa okuba nti baawa amagombolola opportunity egereka essente ezo naye nga tebazze ate kwebuuza ku bantu ku biki bye balina okugereka. Ekisinga obukulu ba landlord baabagereka ssente naye nga tebabeebuuzizzaako. Kyokka mu kwogerako ne Town Clerk Konde Moses ku lukomo lw'essimu atutegeezezza nga bw'aki ali mu musomo gwa sensasi oba ogw'okubala abantu ng'ajja kutuddira eddako. Town Clerk nsonga ntono nnyo ku by'emisolo gy'amayumba. Wabula tusobodde okunoonya ku mmeeya Fred Kaggwa atwala Town Council ekiyindi n'ategeeza nga kansula yayisizza ekiteeso eky'omusolo guno wabula naye n'atujuliza Town Clerk. Omuntu y'omusolo oyo Town Clerk avunaanyizibwako nnyo okusinga ebbanja nga tusobole tumala okulaba kubanga yagamba agenda kutusomesa naye nga kansula yali ekkiriza kankukubyeko katongera kukubya.